Bana Uganda banji baze balimbibwa nga we bagenda okubafunira emirimu wabweru w'eggwanga. Kyokka oluvannyuma ne bakukusibwa nga nabamu beesanze nga bafiiridde mu mawanga gye batwalibwa, ssaako abalala okufuna obuzibu obw'enkomeredde ku bulamu bwabwe. Kino kiwayiriza gavumenti okuyiiya ennyo ensangi zino ku ngeri gye bayinza okusalira ekizibu kino amagezi, sinakindi okukimalirawo ddala. Mu nteekateeka empya, gavumenti yakwatagana n'ebibiina bya Nakyeewa okulwanyisa ebikolwa bino. At least buli omuntu abeere ng'amanyi okukusa abantu kikireeta, bani abakukusa, osobola okuyamba munne. Kati ky'obola manti nno twagala buli muntu abeere ne information yeeyo. Engeri we tusobola okufenafena okukwatagana wamu ne tuyamba abantu baffe. Mu nsisinkano n'abamu ku bakulembeze b'ebibiina bya Nakyeewa kuli ekitongole ekivunaanyizibwa ku kulwanyisa okukukusa abantu mu kitongole kya poliisi, Moses Binoga ategeezezza nti balina essuubi nti bwe banaakwatagana n'ebitongole nga bino, ebikolwa bino ssaako ebirala ng'okusaddaaka abaana n'okukozesa abaana abatanneetuuka byakukendeera. Nga twagala kukola wamu tulabe engeri gye tusobola okuyamba mu kubuuliriza ku misango gino, tuyambagana tulabe engeri gye tuyinza okuyamba abantu abagudde mu bizibu nga bye bino okubudaabudibwa, deni n'okugezaako okubeera nti tuse n'empenda okubeera nti tuziyiza obumenyi bw'amateeka buno. Ebibiina bino babisuubiramu okusomesa abantu ssaako okubudaabuda abo ababa bakukusiddwa ate ne bafuna ebizibu. Ye Agnes Igoyo, omukwanaganya w'emirimu mu kakiiko akali mu kulwanyisa ebikolwa bino, agamba nti walina okubaawo okwegendereza mu Bannayuganda naddala eri ebitongole ebyagala okubatwala ebweru okkuba ekyeyo, kubanga birabika ng'ebituufu ate nga mu kubyetoola ennyo bye bikukusa abantu. Tulabe engeri ki gye tuyinza okukolagana awamu tulwanise okukukusa abantu, kubanga bwe muwulira ekintu ekyo kyatutuukako, abantu baffe babalimba nnyo bwe waliyo emirimu ebweru oba waliyo emirimu e Kampala abava mu kyalo. Kakati okyobaolaba nti no bwe tukolagana awamu osobola okulaba nti no munno alina kyayinako kyasobola okukisinga, kubanga Rachel Namusoke yakusakidde guli eino ku Lwabukedde TV.